mu ku bifo owabadde wayiwa baganda baffe abayiikulwa okuva ku limbo wali na olunaku olweggulu obutambi obulaga abafe abaziikuddwa bwatandise okuyitingana ku mitimbagano nga bulaga babadde mu limbo y'embalala ey'abayisiraamu yembeera eriwo bweti yembeera eri embalala ekulembeddwa mu bajje n'abamufaanana ekulembeddwa bakaavi ekulembeddwa abakulembeze ba supulimu kati akulira Abatabuliiki mu ggwanga Amir Umma Sheikh Muhammad Yunus Kamoga avuddeyo n'avumirira ensonga eno n'ategeeza nti kino kikolwa kya bumenyi bw'amateeka mu ddiini ne mu mateeka ag'ensi oyagala okole ekintu kino tetugaana lwakyo kikola mu mateeka ne mu buntu bulamu n'ofuna oyinza okuteeka abantu bano n'obaziikawo n'ogamba ebikikwatako nakino ekyakoleddwa mu butuufu mu buli ngeri yonna amateeka ag'obusiraamu gakigaana n'amateeka ag'ensi gennyini gagaana okutyobola eddembe ly'abafu tuvumirira kino ekyakoleddwa era tusaba buli musiraamu wali yenna akivumirire Amir wa Akowodde omukulembeze w'eggwanga yo likakutattibwa habulwa okuvaayo ku nsonga eno kino ate okukiyingiramu ekyokgenda nga bazikula abantu mu ntaana nga babalekaawo nga bagenda kirungi nnyo omukulembeze w'eggwanga ekintu kino ositukiremu okirabe nga bwe kiri era okyogereko nyonyolezebwe kutumanyi lwaki abantu bakola bwe bati leero baziikudde b'embalala enkyaba bajja kuziikirwa b'ejjinja kubanga n'ejjinja waliyo epulobulemu y'emu enkyaba genda lira kati bano babakanye n'enteekateeka ez'okulaba nga baddamu okuziika ebisigalira by'abafu bano mu kifo kyennyini oba ekirala akulira ddaawe nakasa Sheikh Habibu Abdullah Sako Sheikh Abdul Najib Uthman bategeezezza nti okusinziira ku ddiini y'Obuyisiraamu omuntu ne bw'aba yafa abeera ddala ng'omulamu hadithi etegereka bulungi nti omufu aweebwa ekitiibwa abeere mulamu ng'aweebwa ekitiibwa ng'akoze atya ng'afudde era okumenya eggumba ery'omufu kakasirihi hayya obanga amenye ery'omulamu kyali kiwa amakulu nti omusango gw'ofuna ng'okutta eggumba ly'omuntu omulamu oba lya mukono oba lya kigere n'olimenya omusango gw'ofuna gwenkanankanira ddala n'omusango gw'ofuna bano bagamba nti ekikolo ekyakoleddwa eddiini eragira omuntu eyakikoze yenna okuboolebwa abantu olaba butugaana kutuula butuuzi ku ntaana ku ngulu ey'omuntu nga tumaze omuziika so nga oba tomukoonyeeko naye ne bukitugaana olaba butugamba bwe tuba nga tugoberedde enjigiriza yennyini bw'oyingira ewali we baziise naye nga toziggyeemu bw'abanga yakikoze mu busiraamu akutunda omusiraamu yasaanira okuboolebwa bw'aba egavumenti ekoze kyetugwanidde kumukolako aboolebwe tekinnategeerekeka ani mutuufu yaziikudde bisigalira by'abafu bano wabula nga kiteeberezebwa nti limba eno yali yatundibwa ekitebe ekikulu eky'Obuyisiraamu ekya Kampala mukadde ekigivunaanyizibwako limba eno yaguzibwa omwami ayitibwa Tusu nnyini petrol station eriraanye limba eyo mu kwogerako n'omwogezi w'ekitebe ekikulu eky'Obuyisiraamu ekya Kampala mukadde Ashraf Ziwa ku lukomo lw'essimu ategeezezza nga bwe bakyali mu Idi wabula nga tebalina kye bamanyi tukyali mu bya Idi munnaye tetunaba kudda mu woofiisi woofiisi tujja giddamu nkya sinaba kufuna ripooti yonna okuva eyo embalala tubadde kyali mu holiday ya Idi kati we are not aware what exactly is taking place